Ministry eyensonga ez'omunda erabudde Banayuganda abali ku mikutu eminyumiza wala eja social media beegamba nti abamu bakunga bannaabwe beekalakaasa olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye mu Uganda neegamba nti kino kittattana ekifaananyi eky'ensi eno mu nsi yonna era nti gavumenti kino tegenda kukigumiikiriza era nti embeera ejja kuteerera mu kiseera ekitali kyewala nnyo. Ministry ey'ensonga ez'omunda okuvaayo kigambibwa nti waliwo abamu ku bantu abakozesa emikutu emigattabantu nti abatandise okukunga abantu nti okutandika ne ssabbiiti eno baleke emmotoka awaka okumala ennaku nga bano balaga obwennyamivu eri gavumenti ya Uganda olw'okulwawo okukola ku nsonga ebbeeyi y'amafuta eyeekanamye ate nga gongera okulinnya buli olukya ng'ate yasuubiza ebintu okubitereeza. Minisito w'ensonga ez'omunda Meja Jenerali Severino Kahinda Otafiire alabudde Bannayuganda nti abakunga bannansi nti kino bakikomye bunnambiro nti kubanga gavumenti ekola buli ekisoboka okulaba ng'embeera etereera mu Uganda era n'agamba nti embeera eno teri mu Uganda mwokka. Ensonga gye balina ensonga ebaluma bagyogere tugyogereko okwonoona ebyenfuna y'eggwanga tekiri mu makulu kubanga kagano ke baleeta kaaki. Ebbeeyi y'amafuta yansi yonna inflation kati yansi yonna olutalo olwaleeta ebiriwo kife twaleeta n'abayimirizi by'amafuta kife sikugamba nti embeera y'ebyenfuna embi yayuganda yokka Kenya bakaaba Tanzania bakaaba ensi yonna Amerika bakaaba Bungereza bakaaba. Otafiire mu ngeri y'emu awanjagidde abakunga bannaabwe okwekalakaasa nti tebatya baveeyo gavumenti ya Uganda bagibuulire nti kyetakoze okutaasa Bannayuganda mu kiseera kino. Nga basooke beebuuze kasinga fefuude mu mpambo ya gavumenti embeera eno twandigikoze kuki bbula ly'amafuta olutalo twaluleeta sikugamba nti Uganda yokka yeyina ekizibu tuteekwa kulaba mawanga gakirimaanyi gamalewo emitawaana obutakigeragana ebyenfuna bidde mu nteeko eyokwegunguna boonoona biseera byaffe ebiseera by'abantu n'okutambula eggwanga kulaba kyetukolera. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tanyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouthy Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouthy Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Mouthy Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supamaketi ne famasi zonna era yakakasa with National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na ye nafuno obuwomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Dembe lyo okuteesa n'oyo gw'ovunaana oba gw'oyagala okuvunaana yadde ng'omusango guli mu kkooti ejulirwamu nga munnamateeka Kasimu Ssekalema bw'annyonnyola. Singa oluyi olumuluwangula omusango mu kkooti enkulu wabula oludola ne lutamatira nansalawo ya kkooti eyo ne lumala lujulira mu kkooti ejulirwamu enjuyi zombiriri zino eno za ddembe okubeera nga zikkaanya okubeera nga zituuka ku nzikiriziganya mu musango ogwajulirwa era singa ekyo kiba kikoleddwa kiba kitegeeza nti enjuyi zombi zirina okukkaanya ne ziteekayo notice mu kkooti eraga nti bajjeeyo okujulira okwo wakati mu kukkaanya era bamala okukola ekyo balina okubeera nga bateeka endagaano mu kkooti gye batuuseeko mu makati gaabwe nga enkomekerero y'omusango ogubadde guli mu kujulirwamu mu kkooti ejulirwamu. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba alagidde minisita wa Kampala ku ludda oluvuganya gavumenti ayanjula alipoota mu paalamenti ekwata ku vulugu eyeetobese mu kuwandiisa abagoba ba boodabooda gavumenti mweyagalira okukendeeza ku muwendo ogwa boodabooda mu Kampala. Gavumenti ya Uganda eyagala okukendeeza ku muwendo gwa boodabooda mu kibuga Kampala naddala nti oluvannyuma lw'okumaliriza okuwandiisa abagoba ba boodabooda mu nteekateeka eyogeza bannakampala ebikankana. Enteekateeka eno y'emu ku ebyo ebyaleetera omuloodi meeya w'ekibuga Kampala Ssaalongo Erias Lukwago okulangirira ssabbiiti ewedde nti agenze mu kkooti nga wakanya enteekateeka KCCNT mwe yali esazeewo okuyita okulaba ng'ekendeeza ba boodabooda abali mu Kampala wamu
wamu na batembe ya bako lila mukampala nga gamba nti entege kayo na ya liye kole duwa mbuchamu. Mataya Simpuuga Nsamba agambye nti agalomba ka parliament walubaga North era minister akwati wake nsonge yo kuludde oluvuganya Abubbe Kakawalya ayanjule mangu mu parliament alipota ku nsonga za boda boda kubanga biri mu vulugu mungi nnyo. Naragide minister wanga avunanyizibwa ku Kampala n'emirirano onayo Kakawalya Abubbe abeeko ekiwandiiko ekitongole kyateekateeka ajje ayajire parliament we tuyimiridde ku nsonga si za boda boda zokka naye ne public transport. Owekitiibwa Mpuuga Nsamba agambye nti bakizudde nti abamu ku bakulembeze b'omu Kampala baagala bateeke boda boda zaabwe mu kibuga balemesa abalala okukola. Balina boda boda ezaabwe ekisooka, balina ne kampani ezaabwe ze baawandiisa n'abantu baabwe bakozesa aba operatives aba security aba iso kyabwe bakozesa bwebaagala okuleka mu kibuga. N'olwekyo tujja kubanja obutangaavu obanga ddala abantu baagala okuleka mu kibuga bagenda kuvuganya, bagenda kusinziira ku ki ebitubirinze. Naye enkola eriwo eyogezaako okugootaanya omulimu abantu bwe bajja ekyokulya guteekebweteekebwe bulungi, si mu ngeri ya kyekubiira, si mu ngeri yagezaako okuteekawo mbeera ekibuga kirekamu ba operatives ne kampani z'abantu ate abavunaanyizibwa okuteekateeka bwe bakola omulimu gwokka mu kibuga. Kyokka minister avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala ajati Minsa Nabbengo Kabanda agamba nti enteekateeka eya boda boda egendeerwamu kwongera kutereeza mirimu mu kibuga wamu n'enteekateeka y'ekibuga so si kugobaganya ba boda boda. Kutereeza boda boda tetereeza nti tugenda kugoba bantu wabula twatereeza boda boda nga tugenda kulaba nti abantu bano babeera trained. So kati ensonga eriwo bwe tuba tutereeza era bamu bajja kudduka kuba bajja kuba tebalina bisaanyizo. Twagala okulaba omuntu avuga boda boda ng'alina driving permit ng'alina third party okuba n'otukendeeza ku bumenyi bw'amateeka. So n'olwekyo ensonga eziriwo zigenda mu maaso naye nga si kugamba nti kusala ku miwendo kukola kutya bwe tulina n'emateeka amalala okujaga nava mu KCCA. Ekyo ekyokutema ku bantu b'okukola si kye kinene nnyo. Ekiro kyakulaba nti abantu ba boda boda batereezebwa basomesebwa era nga bayita mitinda gyonna gye bateekeddwa okuyitamu. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa Bannayuganda. Minister omubeezi avunaanyizibwa ku kuteekerateekera ensi eno Emosi Lugoloobi era nga yamala akaseera akawerako nga nnyini ntebe w'akakiiko ak'embalirira mu palamenti yalabudde nti Uganda amabanja gagiri mu bulago nga ky'ekiseera ekyuse mu nkola okwewala okukaabira mu lwaya bawanganga mu lwa wakasanke. Mu bimu ku byeyateesezza nti okugonjoola ekizibu kino mwe mulina okwongera ensimbi mu by'obusuubuzi kisobozese gavumenti okwongera ku nsimbi zeesolooza mu misolo anti bulijjo gakuweebwa munne empogoleega wa mususi. Minister Emosi Lugoloobi agamba nti ensimbi ezisinga obungi mu mbalirira ya Uganda zigenda kusasula mabanja era nga ssente ezisigaddewo ntono nnyo okukola ku byetaago eby'abannayuganda ebibasuza nga bakukunadde nga lumonde mu kikata. Mu kanyomero kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Minister Emosi Lugoloobi nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Yozefu Lukyamuzi. Kubanga onarebo wali ssentebe w'akakiiko mu palamenti akateekateeka embalirira y'eggwanga ensonga olinga yakagira bakati? No, komiti gye nali ntuulako eya bajeti si yeyisa looni zaali zikolebwako komiti emanyiddwa nga National Economy. Ate era ne bw'osoma ripooti zaffe eza budget committee zonna zaali zijjayo ensonga eno. Ogenda ozisome olabe. Naye ku nsonga y'okugabanya ensimbi nti naawe wali ssente wandibadde ofayo nnyo okulaba nti zigenda mu trade. Byonna twabikola naye kwegamba pressures nyingi. Pressures nyingi kakati tulina kukwatira wamu tukaliziganye wawe tuba tusinga okuteeka emphasis. Bwe tubeera nga tuli bakuteeka ssente mu by'obusuubuzi tugenda kutema wa kubanga ennyingi zirabika tenneyayongerako tugenda kutema wa oluteeke mbusuubuzi? No, tulina kuteteenkanya misolo gye tusuubira kwegamba emisolo bwe tuba tusuubira 25 trillion
tulina okulaba nti kinyweza obutale nga Congo. Olwedde twakitandikako bwe twagamba nti katuzimbe enguudo ze Congo kisobozesa abantu kubanga bagenda akatale empondwe kagwadde okuzimba we tutuusiza ebintu byaffe. Eyo trendi gye tulina okwongera okupashuwinga mu Afrika yonna awamu naddala okusinga wana akatale k'e Congo akukuka ffe bwoya. Hona lebo ulikanga gama nti akitaleke Kongo katike tusibideko emikisaji ya fejo na jiri yao. Pisa gama nti jornala emikisa mingi jiri yao atenga kangu. Hona lebo nga tudeo kusonga yokuwe ula tusubire nti tetugenda kudamu kulaba ministanga badja bate bolinga ebitese vyokuwe paramente bakirizo kwe ula. Chonsiji tufu tekisoboka okuwe ula kujia kusigala uu. Kubanga tifuna tuka kulevo raising revenue amala. Na yeo na rebo tugenda kweola kubani kubange ngeje twasuka atanu kuchikumi. Siri ngeye ya teke wawo. Abantu abawola abesimbu. Babila tebacha kuwola anga wasuko mutendiri ogu. No bakuwola. Tetuna vela mumbela. Tetusobula kusasua mabanja. Mabanja tuchasobula bulungi nyo gasasuka. Na ye kwegamba kutusasula mabanja. Tusikazao sente mmeka ezikola kujuru ya fengegwa. Iriyo mkabineti. Nsongea ilabikanti neba bobi omutwe. Well, nalimu planning meeting. Nga chenjo kerako songa ya planning. Tutunolida banja litusewa. Wedi banja lituse. Atano mwe na kuchukumi. Tutegeza nti tususe mmak. Uloze nsongea notojivu nanyi zi wako nyogwe ngomuntu. Uweru sijeji yako ye nsonga lwaki na itava plana vuna kole midterm review ya national development plan atusobole okulaba chetuwa tukolera kono meno okulaba nchedamu yongiro kutojira. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agali mwe dekende omuli agachi subi tanga wizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zonna modernity your best choice. Empaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere ziddamu okuzannyibwa olwaleero luno n'emipiira munaana egy'omutendera gw'ebibinja ku bisaawe bina era emipiira gino gya ku ssaawa munaana ne ku ssaawa ekkumi ez'olweggulo. Mu kisaawe wankuluku ku bazzukulu ba Lwomwa abeddira endiga bagenda kuttunka ne bazzukulu ba Kisolo Omuwanga Ssebyota ab'Eŋŋonge ku ssaawa munaana ez'olweggulo. Ate bazzukulu ba Mukibindu gw'abeddira Olugave bagenda kuzannya ne bazzukulu ba Nankere Kiwutta Kyasooka ab'Emmamba Kakoboza ku ssaawa kkumi ez'olweggulo. Ku kisaawe eky'Kabaka Kyabaggu ewa Kiso bazzukulu ba nnyini nsiko Nansangwawo Buganda Ntege wa Lusimbi ab'Effumbe bagenda kuzannya ne bazzukulu ba Namugera Kakeeta ab'Omutima Omuyanja ku ssaawa munaana ez'olweggulo. Ate bazzukulu ba Jjajja Nsereko Namwama abeddira Ekkobe bazannye n'abalangira ku ssaawa kkumi ez'olweggulo. Ku kisaawe eky'Kawanda Secondary bazzukulu ba Muyinga abeddira Omusu bagenda kuttunka ne bazzukulu ba Luleka Sujja Kyesimba abengeye ku ssaawa munaana. Ate bazzukulu ba Nakigoye abeddira Ekinyomo bazannye ne bazzukulu ba Gabunga Ndiira Mubiru abeddira Emmamba Namakaka ku ssaawa kkumi ez'olweggulo. Ate ku kisaawe ekya Buddo Secondary bazzukulu ba Katongole Mugatta abeddira Ente bagenda kuttunka ne bazzukulu ba Kalibbala ab'Enseenene ku ssaawa munaana ez'olweggulo. Ate bazzukulu ba Maziga ab'Empindi bazuzumbe ne bazzukulu ba Kyoto Kiwutta Makumbi Kayira Gajula ab'Embogo ku ssaawa kkumi ez'olweggulo. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omulangira Ssaabasajja Kabaka gwasooka okuzaala yayitibwa Kiweewa ng'omulangira Kiweewa yafuga abalangira abaana ba kitaawe bonna era nga munnono Kiweewa tasibwa mu kkomera era talya Bwakabaka. Edda tewaabanga omulangira yenna agenda ku lukiiko lwa Ssaabasajja Kabaka okujjako ng'akulembeddwamu Kasujju Lubinga oba Ssaabalangira nga Kiweewa ye muntu owookusatu eyayinzanga okukulemberamu omulangira. Gatugenda mugebweru soko jukire bino gabikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina mmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi ogw'omusanvu ogwakasambula omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri.
Mbuduwari welu timu kumibili mumu nana jemia kakumi nene jaka ita. Abebi okweli ndabago mbobuala mbakulu bobuwa kabaka wa Buganda basatu. Nga mchisera chaba manyi abenja ulo bali mutaba miluka wa Buganda ku hoteli Afrikana. Nga baku baga nyebilo ozo mungeri echivu kubisera bya Buganda ebyomu maso. Abaku atibwa kuolo kwe kwali yali minister webi ya maulido wechitibwa Charles Peter Maiga. Yali minister mubezo webi ya maulido wechitibwa Meda Dilubega Sego na kali ya magwa. Saako mkungu tusu uvira naluo gabeti namboze bachireke. Yali akulira kachika akenja ulo. Saba saja kabaka kayali hata deo kubangula abantu bekunsonge zitalizi muu. Abasa tubawa ngangu siwane batu waliwe chenjo joka gadi kasese bundi bujo na walala. Government ya Uganda uluvanyuma neba sake misango ejo kujiseketi leda no kujichia isa. Sako okukuma mubana Uganda omuliro okulia munsoru kwene midala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Agavuda mukunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gagano. Mumawulira agebya science abakugu bakizudde nti omuntu okwagala okumufaako ennyo nti buba bulwadde ng'obulwadde buno bwa bwongera omuntu bwe bumala okumutemba ejjoba ng'alowooza nti tebamwagala era bamuwalana kwe kusaawo embeera ekaka okumufaako. Abayivu mu buta baazanyiranga mu nkuba ng'etonnya ne balwala obugeregere. Okunoonyereza kuno bakoledde ku North Illinois University mu America ne bakizuula nti omuntu alumbiddwa obulwadde obw'okwagala okufiibwako ennyo tawulira mirembe ng'alaba si ye yafu usensonge yogerwako. Abojibo bongo era bagamba nti omuntu azindiddwa obulwadde obw'okwagala okumufaako ayambala mu ngeri esosonkereza abalala obutamujjako maaso atera afuuka ensonga n'okweyisa mu ngeri eyita abalala babeeko kye bamugambako bamanye nti bamuliko. Atambuliddeko okunoonyereza kw'omulundi guno Dr. Susan Degis White agambye nti omuntu atembeddwa ekirwadde eky'okufiibwako bw'alaba nga temumuliiko waakiri asobola n'okwekoloza koloza yaddenga talina kifuba mutere mutunule jali bannaffe amawulire agessaawo eno kanga malirize mu bufunze. Saba sajja kabaka empologoma ya Buganda Segwanga Kimera Frederick Ronald Muenda Mutebyo owokubiri asiimye bannamukago omuli ebitongole n'abayizi ab'amasomero ne basajja be ku mitendera egy'enjawulo abawomye omutwe mu kulwanyisa mukenenya okutaasa ensi eno. Ministre y'ensonga ez'omunda Alabudde Banayuganda nti ku mikutu eminyumiza wala beegamba nti abamu batandise okukunga bannaabwe beekalakaase okutandika ne ssabbiiti eno olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye omuli n'ebbeeyi y'amafuta. Ministre y'ensonga ez'omunda egamba kino kitatta n'ekifaananyi kya Uganda mu nsi yonna era egamba nti tekigenda kukkirizibwa. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba alagidde minisita wa Kampala ku ludda oluvuganya gavumenti Abubeka Kawalya ayanjula alipoota mu paalamenti ekwata ku vulugu gwe bagambe yeetobese mu kuwandiisa bagoba ba boda boda nti gavumenti mweyagalira okukendeeza ku bungi bwa ba boda boda abali mu Kampala. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.